Aturiamu na yaminu na yaloto amana. Ekitundu kye Karamoja kirimu abantu abatwalibwa okubeera abaavu. Olw'embeera y'eddungu ereetera abantu bano okukosebwa enjala olutatadde n'ebyetaago ebirala. Era mu kino gavumenti yagiteerawo ne ministry ennamba. Bwe tuba nga tuli bakuyamba Karamoja sub-region n'eggwanga lyonna okutwalira wamu, tuteekwa okuddayo ne tumanya lwaki kye tuyita national cake mu ggwanga lino teikwale shared. Kikiwaanya ensi eno, kikiwaanya buli muntu. Omukaramojja olwaleero nze sandibadde n'andowooza egamba nti omukaramojja akayalira ababanti mukaaga era tukole olutalo lunene nnyo kubanga babyamu abanti mukaaga naye nga gwowa amabanti omukaaga alina gold kumpi ali ku surface alina amayinja ag'ebbeeyi go gatikkibwa ku makya mu ttuntu n'akawungeezi ne gataalibwa abageetaaga gwe in return n'obaddiza amabanti munaana nagaa gatatuuka. In fact, zinyira n'endowooza nti nabo abaatu ttama abanti baasoose kumanya bakaramojja kye baagala kalukya y'abakaramojja bo tebaagala nnyo nnyumba z'amabaati kubanga abantu balunzi era bamanyira obunyumba bwabwe obutonotono ate era saagala mulowooze nti abakaramojja bonna baafu nnyo teri muntu mwavu alina nte kikumi teri muntu mwavu alina nte ebiri ebitundu ebimu biyinza okuba nga tebirunda era nga birina obwetaavu ebyo byetaaga kuyamba buyambi bitandike okuganyulwa mu by'obugagga byabwe balina. Wabula abantu bano balina ebyobugagga eby'omuttaka ssaako ente nnyingi nga kino ssentebe wa disitulikiti y'e Kassanda Kasirye Zimulagama nti gavumenti erina kubasomesa busomesa bwe balina bikozesa okusinga okubawanga buli kaseera. Ife nga bassentebe b'amadisitulikiti kati twaswikinze ku federo leka buli region etandika okuganyulwa mu kintu kyayo tetwetaaga kugabirwa buli kaseera and we are gifted with a lot of wealth. Buli kitundu mu ggwanga muno kirina ebyobugagga ebyakyo ebisobola okukitwala mu maaso naye olw'okuba abantu bafuddeeyo ku bitundu bino bakuŋŋaanya ebyogagga okuva mu kitundu ekimu ne bimalira mu nsawo z'abantu abatono ebyogagga okuva mu kitundu ekirala ate ne bigenda bikuza ekitundu ekirala waliwo ebitundu by'osanga wano ng'enguudo zonna za kkolaasi buli kimu kikoleddwa bulungi ate ekirala nga kibi ekyo kiteekwa okuddamu ebibuuzo ebifaanagana bwe bityo bakiyita federal system eyo nga bassentebe b'amadisitulikiti mu Buganda n'okwetoolola eggwanga lyonna kyetutandiseeko era consultations twatandise okuzikola. Zimulagama nti gavumenti yakola ensobi okwagala okuwa abantu mu bitundu by'e Karamoja amabaati kuba baali tebageetaaga. Akati gw'olowooza nti oli gw'otwalidde alina obwetaavu tokoze needs assessment kyobadde olaba wano mu nagis ate omuntu omulunzi ate nga bamuwa muwaanyi ate omulimi we muwaanyi ate bamuleetera embuzi nti runda needs assessment omukaramojja kyeyeetaaga mu kaseera kano kumanya aganyulwa atya mu by'obugagga byalina mu kitundu kye twagala kufaanagana nga Congo eyina ebyobugagga ebisinga okuba ebingi mu nsi yonna kumpi mu nsi yonna bwe twogera ensi yonna tutegeeza lukalu lwa for Africa naye ate webasinga okubeera abaavu. Ku nsonga y'abakyala abaakuza olunaku lwabwe ssabbiiti ewedde ategeezezza nti gavumenti ekyalina eddimu ddene okulaba ng'eteeka omutindo gw'abakyala ku ddaala ly'ensi yonna naddala nga bangi bakyawanduka mu masomero ate ng'abalala bakyafa nga bazaala. Okyakyalira records ne zikulaga nti abakyala 19 buli lunaku bakyafa nga bazaala ekyo kibi nnyo. Okyakyalira records ne zikulaga nti abakyala ebitundu bingi tebasomye okwawukanako n'abaleba butuuka nga talina busobozi ng'adduka nga ava mu ssomero. Nolwekyo gavumenti eteekwa bweyogera ku equalization equality eri mu bakyala equality ng'etegeeza mukyala kubeera mu paramenti mukyala kusobola kuvuganyawo ku constituency oyoyogera ku mukyala yeesobola alina obuyigiriza omutwala mu paramenti mukyala yeesobola alina kumpi buli kintu yasobola okuvuganya constituency niyo yogera ku mukyala omwana waffe omuwala avudde mu famire taina mama taina tata kuzana jajjawe bwabeeranga we balinawo balinga abaafa tebeesobola oyo mukyalo w'ekika ekyo tumunonako tutya yeyandibadde ffimu. Paalamenti eno ey'11 eyongedde okubaamu ebituli oluvannyuma lw'ababaka ne baminisita okwongera okwenyigira mu bukenuzi n'obutalumirirwa muntu wa wansi ekireetedde abantu okujeekokkolako era nga baagala Pulezidenti Museveni agiyiwe alonde empya. Ibrahim Ssebunya, Dewuta TV, Amasukkulu. Honorable Nsaba Buturo, Honorable Prime Minister, Honorable Itungo.